Now, the who is not as important for you as it is here, because for us here, if you make, because the what is very serious, if you make a mistake on the who, you can end up with a very bad situation, as you have seen in some of these countries, Somalia, Central African Republic. So you are of the opinion that if somebody else is running the country and it's possibly falling into the hands of a young, unexperienced pop star who is challenging you and who has vitalized the crowd of the youth, that this could lead to instability in... Absolutely. The risks here are much higher than in Europe. Omusajja ono kyayogera wano Museven nkiwakanya kubanga bano abasajja balina bbula gwe bagenda ne batwimba abantu nti omuntu alina okufuga eggwanga pulezidenti alina kuba mujaasi. Ekyo ekintu kikyamu era tebaddanga nabalima musimanye eggwanga bwe liba terifugibwa pulezidenti buli kimu kyonna kiddobonkana kyonooneka eggwanga ligenda kutabanguka kubanga pulezidenti alifuga si mujaasi. Njagala mumbuulire Museven yali ekkalamojja, yali eggulu, yali ekibaale, yali esoloti, yali ebuganda. Nedda, kubanga gano amagye ekigafuga komandi. Ne Museven yennyini yeyambisa abajaasa ababe. Si ababe wabula ab'eggwanga. N'ogamba nti kambayita ababe mu bumpimpi nti bano bajja alonda n'alonda nti bano be bantu omulimu gwe bakola gwabwe gwa magye batendeke bulungi ne bakwasaganya embeera. Pulezidenti okufuga bano ekintu kufuga ggwanga si kintu kizibu, nze kino nno kankibabuulire. Okufuga eggwanga kintu kyangu nnyo. Ekintu ekizibu okufuga ge maka. Ku lwaki? Nti emirundi egisinga obungi amaka famire gwe omusajja oyinza okwesanga nga towabulwa kubanga tolina bawabuzi. Budda mu byali yali ewaka wennyini ng'ovudde ku bino bw'ate simanya weri waliyo kojja waliyo senga. Tugamba maka mwennyini tolina muwabuzi aliwaawo. Gwe obeera pulezidenti w'amaka ago. Ky'osalawo teri agenda kugamba nti ate okujjako ayinza kuba mukazi. Ate n'omukazi era chances ez'ogana nazo ntono. Kati eggwanga pulezidenti omulamba abeera ne ba vice. Alina n'abantu abamuwa amagezi mu bintu eby'enjawulo. N'osanga nti waliwo abamuwa amagezi ku byenfuna by'eggwanga, waliwo abamuwa amagezi ku by'obulamu, waliwo abamuwa amagezi mu by'okwerinda, waliwo abamuwa amagezi mu by'entambula, transport sector bikoze bitya, waliwo abamuwa amagezi ku by'embeera y'obudde, waliwo abamuwa amagezi ku buli kimu. Kati mwagala kuŋŋamba nti ono muzeeyi kyaliko wano eno ono politics. This is politics, 100% politics. Kimwagala okuŋŋamba Obama tabeerangako mujaasi. Bwe tugeraageranya eggwanga Uganda ku America ng'amugamba nti eri America, this is Uganda, ebirala nga mu bikoppayo. Obama teyabeerako mujaasi. Obama yafuga emyaka 8. Okiwulira? Kimwagala okuŋŋamba nti no Obama kubanga teyali mujaasi America yatabanguka. No, system. Bw'obeera ng'olina amagye, ng'olina poliisi, nga n'abantu bennyini batebenkevu, eggwanga olifuga n'oba tobeerangako mujaasi. Okiwulira? N'oba tobeerangako mujaasi. Bw'obeera ng'olina amagye, olina bakkomanda b'amagye, olina ebibinja by'amagye, kubanga amagye galimu ebika era galimu n'ebibinja. Ojja kwesanga nti gano amagye ekika kya gano galwanira ku mazzi. Weesange nti no gano amagye galina obukugu mu kulwanira mu bbanga. Weesange nti neno enkambi
erina obukugu mu kulwanira ku ttaka. Weesanga nti nene enkambi ate yo bano ab'amagye kati baate bakugu mu bya bukessi, twabatendeka obukessi. Simanya munfuna bulungi. Kati kyemwagala okuŋŋamba Museveni kubanga w'amagye yagenda n'aketta n'amanya eggulu Kamudiini wawa n'amanya ekifaayo. Mukadde ke Museveni n'agenda Moroto, mukadde ke Museveni n'agenda Soroti, n'agenda Eriira, n'agenda no, beeyambisa kye bayita proxy okuuma eggwanga. Okiwulira? Era bano abajaasi bwe balagaya ne bagana ebiragiro bya Museveni aba takyalina kyakkola. Era bagamba nti no Museveni tugenda kujja kuba mujjako ekimuyamba nkwatagana gy'alina n'abamagye. Era pulezidenti osobola okufuga eggwanga lino nga tobeerangako w'amagye, n'ofuga ebisanja bye ne biggwako, n'ogenda in peace. What makes a country peaceful? Making political transitions. That's what makes the country peaceful. If a country doesn't perform political transitions, that's where the problem begins, because neyandibaddeko n'ekisubi nti nze nja kufuga limuggwako. Ne wava nti kati ffe tutandise okukwata mundu kulwana. Buli lwofuga eggwanga nga bannansi si bamativu. Manya eyizo olwaleero tewaliwo olutalo, naye nga mu biseera ebijja mu maaso eyo olutalo lujja kubeerawo. Ku lwaki? Nti ono munnansi aba alinda oluusi kaseera katuufu. Nga gwe gy'oyita emirembe, bannansi bongera emitima gyabwe gyongera kwennyika. Gwe n'olabawooza nti n'eggwanga litambula bulungi. Nga bulaba olwaleero ebiri e Uganda, bannansi emitima gyennyise, bannansi baavu, bannansi enguudo mbi, ebyensula bibi, amalwaliro mabi, amasomero mabi. Okiwulira? Emisolo gibalinga ng'emisolo. Pulezidenti asonyiwa ate ba investor bava buyura abalina ne ssente nga basobola n'okusasula emisolo, n'abasonyiwa emisolo. Gw'alina akaduuka oli wa mudaala otunda nnyaanya biki bino biri, emisolo ne gifuuka emisolo. Oba ogwaggwa neffe twagala musolo. Kati omuntu n'abeera nga n'oguntu ogumutudde guti ku mutima. Akaseera bwe katuuka agamba n'abasajja bantamaatama dda. Olwedde mbonaabona kati kanfe nga nnwana. Kati so ono politics. Pulezidenti Museveni bwe bagamba nti kati essaawa eno Mukama Katonda amuyise, essaawa eno e Uganda tegenda kutambula, eggwanga ligenda kudda emabega. No, South Africa kambuuze, South Africa waliyo entalo ze zisulayo ze zisiibayo. Kubanga bafuga South Africa abasinga obungi tebabeerangako n'abamagye. Ntalo ze zisiibayo ze zisulayo kiki? William Ruto yali akubye ku mmundu nti amunange genero anakubeera genero. Just bino politics alinganga bolaba propaganda nti bajja ne bakuimplantingamu ekintu muli ekinaakufuga basobole okukufuga. Naye nga sigamba nti pulezidenti bw'otabeera w'amagye eggwanga tosobola kulifuga. Never. Kati kambawo ekyokulabirako. Buganda bukyetandika kubaawo nga abazungu bazze. Buganda ezze eyiriba mu myaka ebiri egyasooka, ena egyasooka ng'efunye federal system. Buganda yakola ebintu byayo ne binywera n'amalwaliro ne bagazimba n'amasomero. N'eryo eddwaliro ly'Emityana lye mulaba nga kweriri n'amalwaliro amalala. Ne mu Bunyole eyo agamalwaliro ge mujja mulaba Kiryandongo, agamalwaliro bafuzi nga bakyali mu federal system ya Uganda bagazimba ebyo ebiseera. Mukiwulira? Naye njogera ku Buganda gye nsinga otegeera ennyo nti Buganda yakola ebintu byayo naye ng'erina katikkiro. Okitegeera? N'ezimba amasomero, n'ezimba amalwaliro mu biseera ebyo nga byonna bye bakola bimala bumazi. Okitegeera? Tuzze wano eno nga bagamba katikkiro alina kubeera musajja mukulu amanyi nnyo eby'ensonga. Ne bajja ne babeerako.
ekiseera kyabwe bwe kyaggwako eky'abasajja abakulu ennyo ne baleeta Charles Peter Mayiga mu bakatikkiro nze be nalabyeko Charles Peter Mayiga yasingako obuto naye kyakoze atereezezza eggwanga Buganda emmengo mu by'emirimu sente zeyongedde okuyingira yagenda okujja nga Buganda bajeti yaayo teweza na biliyoni 2 okiwulira ng'erimu biliyoni 13 agisitudde tannaba na kuvaako olwaleero mu bbanga lya myaka 10 tuli mu biliyoni 2 akyusizza buli kimu emmenga awo buli kimu kyonna kyusiza buli kimu kyonna kiri ku mulamwa akulyetinzi tulina ministries 23 tulina ebitongole emmenga awo 16 okiwulira abavubuka abalina emirimu tobala okiwulira naye nga si musajja mukulu ate tabeerangako w'amagye naye akulaga nti emmenga ebintu bitambula bulungi biri balanced bulungi okiwulira kati bw'okireeta ku Uganda ey'awamu ng'ojjobagao ke twagala Mayiga yeesimbewo okaafuuke pulezidenti nti oyo amanyi bya buwangwa byokka talina kyamanyi wonoomuleeta eno ajja kwonoona eggwanga okiwulira oyo politics nti Bobi Wine waali nti kuba waneno mu video gayi ono omukyala agambye nti pop star singa abeera ng'akutte mu ggwanga eggwanga liyinza Museven amuddamu ekyo kya ddala busoliti ekyo kisobokera eggwanga lisobola okudda emabega kubanga amawanga gaffe tegalinga nga Europe eyewammwe gwe Museven oyagala kubeera imperialist okontrolinga Somalia okontrolinga Congo okontrolinga Uganda okontrolinga Kenya okontrolinga South Sudan ekyo Museven kyayagala era abyogeddeko waneeno ffe nga bannayuganda kye twagala our country to first be safe services tubeere nga tuzifuna kubanga ssente ze basaasaanyiza mu ntalo ze balaba neyo ebbalibbali ffe nga bannayuganda tetufunamu okiwulira tetufunamu agenda kugamba ngenda Somalia kulwanyisa Al-Shabaab gwe teeka wano security weetangire teeka wano security eyiyo Uganda abantu bafa kiki kyayita security poliisi nga nyininyini yetta abantu amagye ge nyininyini ge gawamba abantu ne gabatta kiki kyagezaako okuleeta chaos kyayogerako so nze mu kulaba okwange this is politics okufuga eggwanga si kizibu ekifuga eggwanga system era nze muli waliwo ekisawo ekituuka n'ensabirira nnyo singa Katonda abeeranga atuyambye Museven ono n'avaako peacefully eggwanga lino ne likwatibwamukko ku bantu abatali na baamagye kati nga ba Bobi Wine abantu abalina omutima ogwagala eggwanga ne basooka bagogola eggwanga nga waali alaba mu myaka 5 egisooka atambulikokko ku nguudo ng'ate tezizimbiddwa ku bwanana bwa nsimbi ayitekokko mu ggwanga alabe ng'ebintu bitereera alabe ku babbi abali mu kakundi alabe nga basibibwa alabe obwenkanya nga buteekebwa ku mmeeza okiwulira so these people tebajja mu buyinza kutereeza ggwanga these people bajja mu ggwanga okwonoona eggwanga bo bafa kimu fe abali mu buyinza kyova olaba nti gwe n'ekyo kyogamba nti ye kyagamba nti nno afuba okulanga atereeza embeera asobole okufuga lwaki embeera mu birala tetereera lwaki embeera endala tetereera kuba ekintu kye bayita gavumenti it is something big kisalawo bingi okiwulira eggwanga lyaffe lyandibadde lye lisinza n'okuliisa amawanga agali mu kyondo kya Buwalabu kubanga tulima buli mmere tulima buli kimu ne boga nti no tugenda kufukirira okumala omwaka mulamba amazzi tegasobola kuggwaawo Victoria yetu lyawo tulina billions and billions of gallons of water just bintu byangu nnyo ebyuma gye biri ogenda bugenzi okuba China kati yetuli okumpi ogenda bugenzi China nti njagala byuma bya midumu gy'amazzi okiwulira n'okuba omudumu gw'amazzi ne gufuluma Kyaddondo nga munene bulungi ng'amazzi gava direct ku nnyanja gakufukirira nnimiro z'abantu
ne mulima. E Uganda bino mulaba nti ono n'azimba wali n'oli n'azimba wali n'oli n'azimba wali n'oli n'azimba wali. Otuuka ekiseera nga weetaaga ttaka. Abantu abo n'obaleeta n'omubaako nga we mwazimba ebizimbe abakozi ne basula ng'okwo. Liri ettaka lye babadde balina eri. Ne batandika okulirimirako bakozesa zi tractors basimbako ebintu eby'enjawulo. Mweri ettaka lennyini babeera balirinamu emigabo. Tekikoma ku bo bennyini wabula ne famire zaabwe n'abaana baabwe ebintu ebibeera byabwe. Noka nti kati nettaka liwezaako acres 800 kuliko abantu nga 10,000 kuliko abantu nga 2,000 n'ozimba ebizimbe gy'olaba eyandibadde nga tawuni n'otereezaayo. Abantu ne babeera okwo basula ku zikalina okwo waggulu eri ettaka balikozesa. N'osooka oggyayo ebintu mu bikungudde n'oleeta obutungulu n'oleeta ebiki byonna bye mulima emiyembe biki ne mubiyingiza amawanga gano ag'Abuwalabu agatalima mmere. Kubanga zino ensi basobola okuva kabbiriŋŋanya okuva ku ntula okudda waggulu teri kye balima wano. Naye bo bafa kimu kufuga ebyo tebabirowoozaako. Okiwulira? Munnansi ne bw'omukwata n'omugono nga nti kati n'ettaka lifuuse lya gavumenti. Mugenda kukoleranga gavumenti eka zino ziri 8 mwenna tubaguze. Kino ky'ekyapa kya gavumenti mugenda kukolanga ku eno faamu. Abantu ne bamusasula ssente ezitegeerekeka ne bakola ku ezo faamu. Gavumenti n'ekwata emmere n'egitika n'egitwala ebweru n'eggyamu ssente. N'esasula bano abakozi ssente ennungi ate. Gavumenti n'ekola ebintu ebirala. E Uganda tusobola okulima mwaka ku mwaka. Bino tudda mu Sumaya tulinde enkuba. Tulina amazzi. So, this is the politics, by the way, guys. This is the politics. And bw'otunulamu n'obalaabalamu batugamba bino bigambo kusobola kutufuga, kutuwuttaaza, naye tetuli bawutta. Era gwadde naga mu Sumaya Uganda tusobola okugifuga. Basobola okugifuga kubanga bannamagye. Nedda ssebo. Osobola okufuga eggwanga nga toli munnamagye. Ate eggwanga ne libeera bulungi. Ekizibu ekibeera mu ggwanga kwe kulemera mu buyinza. Ne bw'oba toli munnamagye n'ova mu buyinza. Ne bw'obeera ng'oli munnamagye n'ova mu buyinza. Ne yandibadde alina essuubi nti kaŋŋende njeekera eggwanga. Abeera n'essuubi nti bwe neesimbawo nja kulya akalulu. Waakiri abantu bannime bummi. Ne ggwe ssebo n'ofutubbala ku ggwanga emyaka 4. Tolina gw'oyagala akuvuganye. Abakuvuganya ottabatte. Oba ozimba ggwanga kyeri. At the same time n'oŋŋamba tulina okwagala eggwanga. N'otwala ne ssente musomesa abantu patriotism. Bwe ŋŋaana ate n'okeera enkya n'ojja n'onzita. Lwaki mpagira ekibiina ky'ebyobufuzi? Mwandibireese mu mateeka nti bw'oba oyagala okwagira ebyobufuzi genda weewandiise obe ne kkaadi y'ekibiina ky'ebyobufuzi atujja tega nti n'oli mu bibiina byabufuzi. That's why baloopa omusango mu Canada eyo. Kwono omuvubuka ono kyuma kya Yesu. Mbu kubanga yakola effujjo nga ba NRM bazze mu Canada. Gavumenti mu kkooti baabuuza olina kkaadi y'ekibiina eraga nti n'oli munnabyabufuzi. N'aga nti ye kkaadi njirina era yiino. Kkooti n'ensonga egamba yes. Bw'oba olina kkaadi y'ebyobufuzi kiri mu mateeka okuwakanya ebyobufuzi kubanga oli registered. Bw'obeera muwuliranga mwaga nti no tubawakanye. Mutuga nti bw'oba tolina kkaadi ya byabufuzi ya kibiina kya byabufuzi toyingira mu byabufuzi. Bwe tukwatako ng'oli mu byobufuzi nga tolina kkaadi ya byabufuzi tugenda kukusiba. Awo tujja kuwulira. Tugambe nti etteeka lyajja. Nenyigire mu byobufuzi nga nina kkaadi y'ebyobufuzi. Ate tolina kulemesa abantu bange kufuna kkaadi ya byabufuzi. But eggwanga lino Uganda mwamulira bange lirina emirembe. But mu biseera ebijja mu maaso lino eggwanga liyinza okwekulira akabazi ku ggulu. Mujja kwoza mulina amagye mangi, mulina abajaasi bangi, nabo bennyini bali mu mbeera mbi. Basulanga mbizzi, balya bubi, mubatulugunya. Temuba bintu bye beetaaga. Nabo baagala okuvuga ku mamotoka, baagala okusulako obulungi, baagala okuvuga ku zipikipiki zaabwe waakiri ng'ekitone nnyo alina kapiki. Baagala abaana basomereko masomero amalungi. Abo abajaasi be mulaba abo. Basulanga mbizzi, basulanga mu biyumba by'enkoko mezigira.
nze naliko ko mu barracks ye mubenda awo gye bateekamu abalema. My God, ennyumba abasirikale ze basulamu ebinaabiro tooyi teweegomba. Kyokka n'otunuulira amaka pulezidenti gasulamu, n'otunuulira abantu ssente gye bazijjanga wakubula, n'oweebuuza bano abasajja bo ssente bazijjawa. N'otunuulira sipiika n'azimba ennyumba eringanga woteeri nnamba, naye ng'omuntu ono amukuuma ono alya bubi, asula bubi. Nze neewuunya n'okwewuunya mu aba UPDF kiki kye muliko. Nze neewuunya SFC, neewuunya mwe muli bulungi musula mu State House, mwe abasirikale abakuuma abakungu musula bulungi kokko, babwane ku mmere ennungi kokko mulya, ne bannammwe bali ku bijanjaalo ebyakawukuumi, ebijanjaalo ebiwunya. Akamu nga bakayomu bati omujanjalo ogutalina musiko gwonna ne keeyasaamu kati. Mwe muli ku bakungu mukuma temwagala nabo bakwatako. Ntunulidde wano ng'alaba no gaayo ono eyabba amabaati ono gundi siba bamwitaani, mwerabidde n'erinnya bamututerera mu kkooti, nga poliisi emuliko eya antiriyoti emukuuma bubi nnyo, teyagala namusembera, bakuuma ow'ekitiibwa, ne bali ku mubbi bakuuma. Bandibadde mu makomera. So guys, tebabalimbanga mbu nno okubeera pulezidenti kintu kizibu nno, kintu ekyasiza okubeera ekyangu, simply because obeera olina resources zonna. Ate bw'osanga eggwanga nga liri mu federal system n'amagulu owanika, obeera obeezi okunywa kacaayi, kuba obeera ogenda kukola ku international affairs, foreign affairs. Bino ebyewaka biggwanga. Osanga state nga Buganda ekola ku nsonga zaayo, poliisi erimu ya Buganda, abagirimu Baganda, Bunyolo Banyolo, abali mu poliisi yaayo Banyolo, ebyayo byonna ministries bwe zituukamu eyo state zonna ziddayo bupya. Nofuna Minister of Health Bunyolo, Minister of Agriculture Bunyolo, Minister of Works Bunyolo, Minister of Education Bunyolo, Minister of okitegeera Police of Bunyolo. Bintu byangu bino. President ave e Kampala agenze Kyegeggwa kugulawo toyi presidenti. Nze njita ntino kugulawo toyi kwali obuntu tubenda banga bulina kukolebwa LC1 agenze kugulawo, okitegeera. Bw'obeera mu federal system ebyo ebintu bikolebwa state, bikolebwa bantu abo ababe. Ate goli presidenti osinzira mu ntebe n'osalirawo omuntu ali ekitugumu eri akakaguudo bakakolaako, si gwe asinga okutegeera embeera gye mpitamu. Abantu ababeera mu kitundu ekyo be basinga okutegeera ki kyempitamu. Awo federal weeyambira. Naye munadda mbuno mutayitino solving the Uganda's problem is to be with a soldier as a president, then we are still backward, 300 years backward. Kuba wabazungu bavaawo dda. Kati mwagala okutunga nti nno Uganda esinga amawanga g'abazungu okubeera mu mbeera ennungi ngagga. Kubanga amawanga g'abazungu gonna agasinga obungi tewali ggwanga lifugibwa mujaasi. Bw'okiteeka ku mmeeza bawala bato, bavubuka bato. Ne Museven yakyogera kanagamba these girls obuvubukavuka buno obeera mu palamenti ya EU bubeeraawo butula busala buteeka ku Uganda embeera. Just nabuwala tebubeera nkona mu bya kijaasi, naye busalawo ensi zaabwe ziri clean, ziri smart, ffenna gye twegomba okubeera. Kati eyammwe erimu omujaasi ennungi ennyo, omujaasi atereeza eggwanga. Anti kati muna abajaasi bebategeera ennyo. Ejjudde kasasiro, ekibuga kiringa ng'ekidiba ky'ente, buli wamu wafu, buli omu akaaba, enfuufu, obukyafu, amataba, ensula embi, amalwaliro, amasomero, buli omu akaaba. Otunuulira abantu nga bonna olaba bayala. Mwana kanve ku bintu bya Uganda bino. Naye nga gwe kyolina okumanya, Uganda, one of the biggest problem we have now, it is only one thing. Kugamba mbu osimanya president alina kubeera muki mujaasi tekisoboka. Gwanga kula nga mwesibye mweyembeera. President asobola okubeera nga si mujaasi
naye ng'alina enteekateeka ennungi eri eggwanga. Pulezidenti ne bw'abeera mubi nga mutemulira ne term limits, ekiseera kituuka n'agenda. Okitegeera? So mu mawanga agamu waliwo n'amateeka kati nga US waliwo kye bayita designated survivor, nti bakubye capital building, pulezidenti abaddemu, baministers bonna babaddemu, mubaddemu bakikubye kyonna kiweddewo, tewali mukulembeze ali gwenzoga nti ono. Etteeka lya America ligamba ekitongole ekivunaanyizibwa ku kukuuma pulezidenti kisobola okujja ku kkubu ya America, ku constitution ya America yonna. Oba bakusanze oli muwala, oba oli wa myaka 15, bakukwata ne bakutwala mu State House, mu White House, ne bakutuuza ne bagamba now you are the president of United States. Etteeka mu America gye liri era likola. Singa kituukawo basobola okukwata omuntu yenna alina ku kkubo ne bamufuula pulezidenti wa America mu kiseera ekyo. Naye ate tebagamba ndeka tunoonye ku bana abali mu State House. Nedda. Kubanga oyinza okulonda ate mu State House ng'ate y'omu ku beenyigidde mu kukola kiri, oba tolina ky'oyambye. Kuba waliwo kye bayita bakiyita batya, nkyerabidde, wali kye mbadde ngenda okubagamba nti okola balina bakyogera mu Luzungu ne mu Luganda gye kiri, okola ekintu naye nga okirinamu omukono gw'osobola okufunamu. Okitegeera? Kati eyembeera omanyi bano abazungu mubalabanga abantu naye bo batunula ekintu ne bakibala ne bagamba kino kirina kubeera bwe kiti. Oyinza okulowooza nti osolovinze ensonga kubanga nti bano ebadde okumpi ne pulezidenti bano leka gwe tubatuteekawo nga be bamu kubalusa ekintu. Kati balina kuvuna oli atalinaako wadde ki ne bamuteekawo ng'ali so clean. Tabamanyi nakomanya mbu ono mumanyi ono mukwano gwa tabimanyi ebyo. So you guys, Museven akaseera ko kajja. Ffe bannayuganda tuyinza obutakusobola kubanga okwegattako kwatulema. Buli omu agezaako agamba abo bali ku byabwe, abo bali ku byabwe. Neffe n'embeera etunyigira wamu lwakuba just entegeera yaffe abamu yekyali ey'omu nguuba. Naye singa bannayuganda ffenna twali twekwatiramu, singa Museven twamuggyako dda. Naye waliwo ekijja okukutwala, ekyo ekyatwala Mugabe ne kimuggyamu omukka, ekyatwala Queen ne kimuggyamu omukka. Akasaala konna Museven bw'onoga nti ogenda kulemerako paka lw'onoofa. Ekiseera kijja tuuka, oba oyagala oba toyagala ojja genda. Nammwe abanyaze eggwanga lino bannansi ne batuuka ekiseera nga bakyoppa, mujja genda bye mulidde mu lubuto bivunde, envunyu zibalye nga bwe zinaalya omwavu. Nammwe mujja genda just akaseera kammwe ke katannatuuka. Okitegedde? Waliwo kye bayita okunyaga ebitagenda kugasa nga bisukkiridde obungi. Kati kye kiri e Uganda. So guys, mwebeereremu.